Olutalo nga luwedde, tuliyambale engule, tuliyambale engule, tuliyambale. Bannakibiina ki National Unity Platform bazze bakukulumwa lwa kiwamba bantu ekisusse naddala eri abawagizi b'ekibiina. Mu nnaku ntono nnyo eziyise waliwo omu ku babeera ku lusege lwa Kyagulanyi, Bobby Young, eyakwatibwa era nga bantu be baludde nga bamunoonya. Wabula kyategerekese olunaku lw'eggulo nti ono yasimbiddwa mu kkooti y'amagye era n'asindikibwa ku alimanda mu kkomera ekigo. Bw'abadde agenyiwaddeko ewa Katikkiro olwaleero, Robert Kyagulanyi Ssentamu aloopedde Katikkiro ekiwamba bantu ekisusse naddala eri abawagizi be kyagamba nti babuzizzaako obutuuliro. N'okusingira ddala wano mu Buganda n'okwetoolola ebitundu bya Buganda eby'enjawulo, okunyigirizibwa n'obumenyi bw'amateeka obukolebwa abo abalina okukuuma amateeka n'ebintu bingi nnyo. Kitwetaagisa okukakkanya obusungu mu Uganda, kuba Uganda tuyina emu fenna. Bwe tukakkanya obusungu kitusobozesa okutuula ne twogera ku nsonga enkulu ez'essimba ezikwata ku bantu bonna, era eyo yejja okubeera ensibuko oba omusingi gw'enkulaakulana mu nsi yaffe. Katikkiro Charles Peter Mayiga mu kwogera asabye bannabyabufuzi okwewa ekitiibwa n'okwogerezeganya. Batuule boogere ku bizibu buli omu nga bw'abiraba. Ensi tumanyi nnyingi ezibaddemu ebizibu. Tugambe South Africa waliyo abakabbulu myaka 13 nga batulugunya omwana w'omuddugavu. Naye ekyabasobozesa okutereeza ensi kwalira kutuula. Awo nno twagala obukulembeze nga butambulira mu mateeka. Amateeka gasibwemu ekitiibwa, abantu nga bawuliziganya. Sabbiiti ewedde bannakibiina kya NRM baagenyiwalako ewa Katikkiro era ne basaba okusisira ku nsonga z'eddembe ly'obuntu. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.